Gibadde ku kisaawe kya Ngoma Town Council era gitandise na kukumba. Abatuuze mu kitundu kino abasinga balunzi, kyokka bagamba tebalina we batereka mata nga balagindde gavumenti okubatandikirayo ekkolero erirongoosa amata. Wakati olaba wano tulina kukola bbiri wano, naye kati emu tekola. Tugenda tutuukawo ng'abamu bajjuzza dda, ate tubonaabona okutwala amata. Tulwanise engoha eryo eddagala bayoleka omubaziiwe. Nga gavumenti ejjamu netuleetera bulk water transfer, amazzi ge tusobola okukozesa ng'ekitundu kya Greater Ngoma ne Nakaseke yonna, tuwe ente zaffe ate tukole irrigation systems, kubanga kati tuyingidde mu kulima muddo. Amakubo gaffe ge tukoleramu, amakubo agatambuza ebyamaguzi byaffe tegabadde malungi, so tegatusobozesezza kubanga tusobola okutuuka ku buli kinoomu eyandyagadde okufuna product yaffe. Wano minisita omubeezi ow'amagana nga yabadde omugenyi omukulu asibiridde abalimi n'abalunzi entanda okwenyigira mu bwegassi, olwo gavumenti lwenaabakwatizaako. Ebintu tubiwa enkola ey'abeegassi. Abaganda bagamba nti agali awamu ge galuma ennyama. N'olwekyo nandi nkunze abeegassi okulaba nti ebintu byabwe babiteeka mu mateeka, baleete epapula ewaffe, bakole application, tubayambe. Wabula onayongerako nti abalunzi beetaaga okwongera ku mutindo gw'amata kibasobozesa okufuna mu bye bakola. Okulaba nti balina okulunda n'omutindo. Ekirala, tulina okufuna akatale k'amata. Abantu bwe banywanywa amata, abalunzi baganyulwamu, kubanga omuntu atunde agule ekintu kyo abeera mukama wo. N'olwekyo abalunzi bakyenyigiramu nnyo okulaba nti amata gaabwe gafuna akatale. Okulongoosa amata, eno kampeyini nungi nnyo mu bantu baffe abaganywa abe wano mu Uganda n'ewabweru. Omubaka w'ekitundu ky'e Nakaseke North, Nyongolo Enoko, agamba nti balina ekizibu ky'ebyuma ebikuuma amata nga bya bbeeyi olw'emisolo emingi egyabiteekebwako. Zibu nnyo okubireeta, bikyaliko omusolo mungi. Twandisabye nti omusolo ogwo singa guvaako, ebaketi eri metallic yandibadde wansi n'oli n'agikozesa, ekaani yandibadde wansi oli n'agikozesa. Akulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku mata mu ggwanga ki Dairy Development Authority, Simon Akankiza, agamba nti beetaaga abazadde okwagazisa abaana okunywa amata gabazimba obwongo. Amata galina ebirungo byonna, ate tukuba omulanga buli omu anywe amata, kubanga n'abaana bato bwe banywa amata bakula obulungi ate n'obwongo bukula obulungi. Tone Kitenda, BBS Terefayina, Gambuuze.